Yes, cool PROJOURN media atumatuye Bobi Wine avudeyo nalopera abazungu ensonga ezomukulu jeno yoweri tibabura Museveni omukulu Bobi Wine avudeyo na gamanti abantu bonna aba abewayo kuyamba kugwanga eriya Uganda nadala eri nache malirono nabasaba baveyo bagolokoke kuchikolwa jeno Museveni cheyakoze chikolwa chi omukulu tibabura avudeyo nalonda akakiiko aka Electoral Commission nenga atemoto akakiiko kano bonna abakaliko n'abakatuddeko si balala wabula ba cadres ab'ekibiina ekya NRM nga kiragira ddala nti yenna aneetantala okuva ku side eya opposition atemoto bagenda mu bala kifuula nnenge bonna abali kakiiko ako kubanga ate bonna bakisinde kiri ekya NRM ekyomukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni nga kitegeeza ki tewaliwo democracy yenna yadde n'akatono kubanga ekisooka bano bonna office ze balimu omukulu Tibabura yazibawadde so Bobi Wine avayo nasaba abazungu babayambeko kubanga mabega kawo yavuddeyo nakakasa nga bwagenda okuddamu challenginga jeno Museveni mu free and fair elections naye ate kino kiragira ddala nti already batadde kakiiko teri n'omu ayinza bbeera ate ayinza teekawo mbeera ya free and fair ndozo kitegeera so bwe buzibu obwo obukyaliwo naye nga ku PROJOURN media omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo.